Security teyajogedde ko nnyo mu tugiraba nga evayo mu resolution zizino. But chemba de njagala okubiriza omulanga gw'enkubira abana Uganda. Twandizimbye volunteer corps. Ebibiina ebyeyamba. How do we network? Kati mukulu busuubwa gy'osula simanyiiyo, gy'ensula tomanyiiyo. At least Rwanda, umanyi gy'ensula simanyi wuwo. Kati wabanga tewali singa wabaawo ekigwawo nekijjawo amasimu. How would we help each other? Nga buno obulumbaganyi bwala by'e Somalia guzibiriza amaaso nga waliwo obulumbaganyi obuli bwe butyo nga bulumba kibuga. You have no water, temuyina mazi, tunuulira amalwaliro gaffe gasobola, can they handle abantu abafunye ebisago. Ebisago 12, 13, do we have that capacity? Tutwana bale tuzimba volunteer corps. The response system, response mechanism. Because katowe ya wamukubi ambasasi, buli muntu wamukuba na afarulwe. We cannot afford to be, tetusobola kusigala nga tuli bwetuti. So nkubira abana Uganda omulanga bonna batuuliza, tutandika okukirowoozaako ekya volunteer corps. N'okugoberera bino ebintu. Bw'oba wadde okugoberera Syria, akavuyo akabadde e Syria, babaddeyo ne Syria observatory for human rights. Nga at least wabeerawo group etegeeza dedicated people, volunteers, abategeeza abalala. Bw'otuleebya Red Cross, mbadde miraba mu Ukraine, ng'olaba zikola. Olaba ekiri mu Palestine, the Red Cross engeri gye zikola. But wano, where are they? They are not there. Of course, wano nga mu Buganda muyina advantage, yokuba nga muyina culture, very strong culture system. But the system enezimbiddwa okukola in peaceful times. TV nga zikola, ne mukuba ebirango, ne mugira, but tetuyina simulation, tetuyina nkola yonna eraga nti singa wabeerawo akavuyo, how would we operate? Nga bw'olaba eno damu eyabise mu Ukraine. Now imagine nga damu eyabise, imagine the way this bridge, singa tetubadde na nguudo zino ezikola bypass, where would we be? Nkwebaza, njagala kubebaza Meja Kakule Kyankwanzi ogabadde otuweta bulirwo, njagala kulamusa ku Jeno Geoffrey Kasigazi tumusiime Deputy IGP ne Hajat Hadija Uzeye na Myalo. Alex Makumbi gwe nkoze naye muyanja ku sound tona kivumbi MCR Nduga Francis social media ne mukwaya Mike Coach yuna Ivan ku kamera. Producer Ekiza James, Mze Steven Danstan Busurwa, amaulire tugenda maulire Stella Nandaula, nemire nambola nyutala kume.